bw'oba obadde omanyi nti bakadama mu nsi z'abuwarabu be bokka abakaaba nga tonnaba kutuuka ku Kadama ali mu Amerika ng'akaaba, nga tonnaba kutuuka Kadama w'omu London, Australia, Japan, nga tonnaba kutuuka kwabo abali mu Sweden engeri gye bakaabamu. Kaakati nno waneeno inkuleetedde akatambi k'omu ku bakadama abali mu ggwanga lya Amerika, eggwanga lye tumanyi nti nno lyakula lirina mindset esinga, lirina mindset ey'amaanyi, era nga tumanyi people who live in those countries, they think differently, era nga ffe tumanyi nti even their thinking capacity is wide. Kaakati nno ng'ebyo bivuddeko emirimu gino egy'obwakadaama tegimanyi any profession, tegimanyi any profession, tegimanyi any person, tegimanyi muntu yenna. Everyone can cry including her. Omukyalo ono abasinga gwe ngendo baleti amumanyi wamaanyi nnyo, she's very famous, abeera mu ggwanga eri Amerika, gyakubira ekyeyo kye. Naye munnange nsaba muwulirize ku bigambo bye nga gwe ali eno mu Saudi, mu Dubai, mu Qatar, mu Jordan tonnaba kukaaba. Yenze Shila Adita, subscribing ku YouTube channel yange, kwata ku notification bell so that you don't miss any of my videos, era teweerabira kukwata ku kadako so that every video that comes munange ekutukako bulungi, they notify you into we had uploaded a new video. Igwe kyolina okukola, you watch the video, atera after watching the video you give us your point of view. How have you seen this video? How interesting is this video? What have you learned? Munange, you can also correct us where we wrong, atera osobola okwongerezaako kwekyo kye tuba tetwogeddeko. That's why we tell you the comment box is ever open for you people, so that you comment, we know what you think about our videos. Gwenga munange eya subscribinga, we consider you as a teacher ku channel eno. Kyovolaba, your comment is important. Leave your comment there. Katugendeko mu katambi kano tukawulirize atera tukomeo. Gomne kamba nyumize ndi wano ndi mukola ne Kadama tanjagala. Kadama watu kaboye tijandagira wantu tanjagala neche yerabidde nti nze ndi profession era nzigira ku style ndala siringa bo kati ate iye mu Ethiopia nambati ba Ethiopian baluza babazungu. I don't even understand. Choka mini kwa jukira nkola 24 hours baba ino kumpe mmere omukaze mmere tajukira omwana abeera yebase feed sleep mama we wampita wankolata madala manju nnyo so agolola ngoye za mwana. Besides, it's not part of my job anyway. My job is to deal with the baby. Kadama tiyaganya ogolola ngoye angamba boss went no jiringa n'omuwala awo nze kubanga engoye z'omwana zimpeddeko ate ziriyo wansi singolole endala sinjoza. Kadama nitamanyi luzungu tansanze no wansi takimanyi nti ndi yayo mlede tansanze no wansi nankaza mbu gwe lwaki togolola ngoye za mwana ne mwanzi gololede nti break eyo ne mga nzebera ne break ya 5 hours ekibeera kimbesesa ne break kubanga tusula tubudi n'omwana ekyolunse nights ezimu omwana agana okwebaka rere ate nekyokola n'omwana wa weeks 2 mba nina omusukusa okumufeedinga n'olwekyo break yange nina okwebaka naye bulijjo nkulaba ofuluma ne mga kyenkola mu break yange tekikwatako gwe kyomanya nti nno nze it's my break era nze okola mulabe byabaya byenyambala embera ku mulimu byebino ebigoye byenyambala nabingi nyonyonyonyo biba binzigira Uganda ebirala mbiguleyo mu butale ebirala nzigula mu Zara tazitagamye mbo ate mbo nze engoye zenyambala tiziri appropriate mbo ate nsiba omutwe gwange guno mbu enviri zijja kusiiwa omwana. Nembuuza naye omukazi oli mama w'omwana yalina enviiri empanvu buli kaseera zibeera mu feesi y'omwana nga sankoye zimusiiwa. Mbadde sinnaba kunywa caayi nga bampita buli nno buli kino kyolaba kibaawo kya meeting mb'oli Kadama yagambye lwaki gwe madamu muyita mu linnya ate nga bo bamuyita madamu. Ne mugamba munnange ekisookera ddala nze ama profession ne mu ethics yaffe y'abaana tetukkirizibwa kuyita ba boss bitaito kubanga abalala wana bayagala mwita manyi nze nga lwaki muyita bitaito naganya ne mugamba musasore naye nze si tetukkirizibwa kuyita bantu taito era tubayita first names nga nawe wompita first name lwatuli awo kakati leero
nzize wansi nga mpu enjala ng'ennuma nga mubuuza ate afumba byennyanja nti what am I going to have for lunch? Jukira maama w'omwana ye ali eri mu kisenge ali eyo gy'atumira tavaayo. Oyinza okulowooza alinayo amagi g'amaamirayo. Tamanyi kigenda maaso eno mu njuyi nti Kadama ennyumba agyefugadde. Mazzi. Oba mu sparkling water baamuŋŋaana omunya naye nja kumunya. Nnywa yekka nze njagala. Njala eba nnuma nimba nina okunywa sparkling water. Agambye naffe oluusi ndaba tewabeerawo mmere yakulya ne mugamba okay kangende ngambe boss nti tewabeerawo mmere yakulya kuba nze nkola 24 hours kati oyinza otya okunsuubira nti saalidde breakfast nze sirya ddina ndya lunch kati gonsuubira kubeerawo ntya ddala ekituufu kiri nti oyagamberewo naye nedda alya emmere left over ne mugamba nze boss wange namugamba nze sirya mmere nkadde nze ndi mwana wa sseewungu ndi ayonoledi mulamba zenenyo byange nina sente zange neekolera sokwegulira emmere naye contract egamba something different ne mugamba omukazi nti mumanyi ekifo nze ekyokuyomba nono mu Ethiopia natalina magezi bano abantu bamanyi abataasoma babeera n'emitima emibi temupe sente zange neegulirenga emmere yange nja kujjanga n'amatoke gange wano ku break nga ngateekamo ng'emino nga ngitokoza kinkolera omukazi tagala ebyo biki nga muga yogera n'omuwala we kati omuwala nsanze eno wansi saawa ziri 10 zigenda nakwera 10 sinalya langi azambuza bosi omugambe ekyo ne mugambe sirina mmere ate nze mba nina okulya kubanga enjala eba ennyo si bwe nakugambe oli emmere enkadde ne mugambe sirya mmere enkadde Kadama olowooza tanneefunidde mumulowooza Kadama naye nno meanwhile singa kigambo kyonna nsirika busirisi ntunula butunuzi bwenti bwe bagenze ebyennyanja nga abifumbe bwe babiridderidde ne bamala ne babyoza wasanga engoye zange nga nzitadde mu mashini nogolayo n'azisuula eri kati ngambe bosi we nti diringa n'omuwala wo kubanga munda banganzi bamusiriza naye bwennaasituka bwe nti ate bigenda mubasobera mwenna annange omuntu yenna ngamba nti mpagira Museveni kyobola nereega nabo kubanga binyiiza kubanga maani mu myaka gye nnina n'emyaka gye maze Bulaaya mba sikyalina kuba kyeyomba kati nina kubeera nga ndi Uganda nga ndi boss so si kuno okupaka kati omuwala mu Ethiopia ntamanyi Luzungu sirowooza nti n'okusoma yasoma baagambye nsibe enviiri zange nsibeka Katambala nabaga sijja mene wale no musabire emyezi 6 kati wa contract nasayininga yate emyezi 6 kyokka eva nkola emyezi 3 ekyantwala mbawarabe emyezi 6 kati no tukyali London tugenda Oman akave Dubai Oman tebandyemu amaaso nebajja kunkakasa nti nze sseewungu era natuka Oman nga kweka passport yange mukwano gange ngamba bakweka passport nga ngikweka eyo wansi wa kapeti ebantandikirako story kigambo kyonna nga mbagamba you know what fuck off mwena fuck off amala nsanga wano nga nnyo sparkling water wabende ne bosi wange yangambye buli kyosanga lya buli kyolaba lya buli kyokwatako nga buli ekikujjira mu ngalo lya kakyala ntukalina tabu okali eri ku bunafu bwako ketuulidde kakirinze nga kabosi byebyo nno ebigenda mu maaso mu Amerika. Oyo ye mukyala Patricia Sewungu abasinga mwenda mumumanyi naye munnange omulimu gwa Kadama tegumutambulira bulungi gyakolera giyajja okukolera era nga naye munne bamuliisa akakanja naddala mukozi munne gwakola naye ate wano eno nze kyensiiba mbakuutiranga mmwe bannange benkola nabo ne mbagamba never let a fellow work to disrespect you, never let a fellow worker to disrespect you, never give a chance to a worker to torture you. It's wrong. It's wrong. Not only a worker, even your boss is not supposed to torture you. Your boss is not supposed to treat you bad. Era if that comes in your way, stand up as a person, as a worker, speak for yourself, fight for yourself
because if you don't fight for yourself, no one is gonna fight for you. Awe tubagambira, stand up and raise a voice. Stand up and fight for your rights as a worker. Kuba wotakikola bagenda kukulinnyako, bagenda kukumanyira, bagenda kukola buli kazambi yenna yenna gw'omanyi. Awo wetubasabira banange, wake up as workers, wake up, don't sleep, don't let these bad things to happen on you. Kansuubire nti nno mutegedde. Bwe muba mutegedde ekyo kirungi nnyo, tukyebaliza Mukama. Bw'oba totegedde tetulina kyakukola. Olitegeera olulala, olunaku olulala luno we luba luganye, olitegeera olunaku olulala. Naye nga byebyo ebifudde ku Kadama akolera munnange mu mawanga agamanene ge twegomba. Munnange, those are work ethics. Byonna bibaawo. Those are work ethics. Byonna bibaawo. Ebizibu bijja all the time. It doesn't matter which position you are. It doesn't matter you're a lawyer or a teacher or a counselor or a psychiatrist or a therapist. Wonna kumulimu. Anything can happen. Disrespect can come in any way. So kati awo wemba kubiriza yenze Shila Adita kamanyi chicholowoza ku katambi kano inkuwagalanye.